abantu abawansi mwe abasaba kyakakyaka okujja okubasanyusa ne Ssaabasajja Kabaka n'asanyuka nnyo nti omumbejja we azze okumusanyusaamu era twakola opinion polls ebiseera ebyo kyakakyaka yawangulira waggulu kubanga nzijukira buli omu yagamba nga mete ivoni kyakakyaka omumbejja ayingire Ssaabasajja Kabaka ntwala obuvunanyizibwa buno okulaba nga tunyonyola buli kimu ekyabadde mu nkuuka naye kati kansooka ennyanirizo mwe bamuyita Ibrahimu Kintu yabadde driver wa kyakakyaka ne ku ssaawa entebe mwamulaba era y'omu ku batulugunyiziddwa poliisi ne SFC n'abamagye bonna bonna era evidensi yona gye mwagala nina wana amaloboozi ga kyakakyaka nina voice note za kyakakyaka nina whatsapp message za kyakakyaka inikesi yona nga adawutibwa buli ayagala okumanya ekituufu ekyatuse ku kyakakyaka tukiina mu recording tukiina mu buwandiika tukiina ku masimu gano tukiina ku imero zaffe inikesi oyo anaabamu konna akabuuzo bano kisaa kino ntwala okwaniriza Ibra okubanyonyola ki ekyaliwo nga ye driver wa kyakakyaka ne konna kwe yawambibwa yeyali omuzaale wanne munaffe bamuyita Matovu Junior byala oapdex protofon ali mu kujja najja kujja banyonyola ebingi nnyo bajjala apdex benabakulya kiki kyo tuvunaanyizibwa ku kiki kyetuzaako tetuvunaanyizibwa ku ki ebyaliwo bafe omulimu twabukola mu mateeka ate tetusobola kukola bintu nga bityobola sansa bamuno mukolo gwa buganda si gwa apdex gwa buganda ne bannayuganda Matovu Junior yankolera ngamba mukyalo wange nga wazza nakuzira kibuga mabugajja mutwala yangamba akuzaako okwangwa ssaawa ssatu okusala ku hoteri eya Palm Africa ba nimbu yali ansuze kugwolimu nali mutandika ssaawa nebala nakikumi okukola ssaawa ssatu nali ku Palm Africa nekula Matovu Junior nemugamba atuseewo nakuula omuyimbi nangamba bera wawadde kikaa agenda kujja kuwomuma twali twala abagaliyoko waje dekanga kumi na nyingi bya munda mpaka zabwe reception yao akolanga manager wa chakachaka ni technician yo kubajja ne yuma ni msaba mpaka waje dekanga tano ni chakacha na jenga namba the state extend cha yero na sio kwa next time bara kwa kweli nambuza nguruza kao na kugulawo kama dekwe ndo bidia na kugulawo na ile mbona bwanyo mmotoka mutabani waba amugalira wajja wa polisi wanga satu shoka naba maija satu agadduga amadu gaju naba kulembedwa omukulu yaliko nga gonatiga oluvanyuma nti yalinga incharge nga ye mwami nduhula nangamba muzee jera yakunza kale nabajja baliko nangamba yinda kusimbula omukyalo ono tagera kuwaani nesooka okulowooza nti oba tamutegedde nangamba anti oli muyimbi tumutwa mu lubiri kola check sound nangamba bonna bemanyi yetakizibwa kuva wano oba security nemubuuza security etya nagamba ye tugenda kusooka kwetegereza security ye nga bweyimiridde nemugamba ye nangamba mugambe nemugamba ago mwegambe nagugulawo omupoliisi namunyonyola ngeera bwe banyonyodde okusooka twalowooza nti daki baliko kyekituufu kuba batugamba dakika 10-15 omuyimbi naava mu mmotoka netugenda mu katiwo ka Palm Africa nga ffeera tumanyi nti mu dakika 10 bajja kuba bamaze okukola ki oba nga basooka nemuva nti ndowooza bagera tuwa patrol balibika batwala mu mmotoka obanyo dakika nga 10 okugwako omuyimbi yangamba ye nekyo ekigera maaso njagenda kula sawu kyeko budde bwali bugwako nenfuma nezamu nenjoga n'omwami oyo omwami Lubula nangamba ekituufu nti ekituufu kiri nti salamugezi bonna ojja wano mmotokayo nga tafuna bagikwatako kubanga omuyimbi tagenda kuva wano tagenda kuyimba lwaleero mu kiseera nemugamba lwaki nemugamba nangamba ebisigadde tombuuza nago kyomanya nti bino biliwaate wange waiye byangamba nezayo nemutegeeza omuyimbi nebera Matovu nemugamba Matovu oli mu lubiri eno y'omuyimbi bamugambye okola ki kubanga salamagezi bonna bakola ki agajja wano Matovu Junior nangamba kambi ne bodaboda akola ki zijaawo kyamutwala dakika nga 2 okutuuka bwe yajja ne bamugamba ekintu kye kimu awo ng'embeera ekyuse nga beeyongedde nga balinga abamayinja gokka abamayinja nga balinga 9 okugeeti wokka nga waliwo abasika abasukka 15 abali mu yunifoomu naye nga tebalina mayinja n'abaleeya nga beeyongera nga waliwo n'abakyala bajja n'abasirikale abali muleeya kyasembayo baali baagala kumpambako mmotoka
kwaka lubangamba tuku wadbe edda chikatano mbuze mwagayo nga mbugezi chitari echo ni mwagayo kuwanda tuso kwa nga kawabi text promotions tuso kwa okweto ndina Ssaabasajja Kabaka Ssaabasajja Kabaka tukulimba angako elate tusobola kulimba na ye abasenze babo wasenza ibatandise okuddamu okukola ejjoogo okugaana n'abagenyi bo abazize ku mukolo gwo okukusanyusaamu Ssaabasajja Kabaka omukolo gwo gwe tuteekateeka tetusobola kukola kintu kyonna kyonna nga tekiri mu mitendera mituufu gavumenti eno yalowooza ebirowoozo byayo buli kaseera erowooleza mu byabufuzi tetuteekateeka kintu nga kuliko Ssaabasajja Kabaka netuteekateekawo embeera eyawula mu bantu era tusaba tusonyiwa Ssaabasajja Kabaka ensonga yali y'abasenze bo be wasenza kuno be baakola ensobi ne bakola ejjoogo nga bulijjo ne bagaana omuyimbi wo ow'enjawulo yaddaza okusanyusa omukupa y'omwaka era tuwadde ennaku 7 hoteri ya Pearl Pearl of Africa baatugamba nti ri 5 star era nga tumanyi nti erina obukuumi obumala okukuuma abantu abasulamu naye bwemba nga temwasobodde kukuuma muyimbi wa Ssaabasajja Kabaka n'atuka okuwambibwa naffe bennyininyini ababa wa bizinensi nga tubasasudde 100% okukuuma omuyimbi waffe n'okumuliisa mpaka lwaddayo temwasobodde mukuuma n'abagulako bagenze kuddamu okumuwulira ng'ali wabweru w'eggwanga nga mwetonze mu butongole mu nnaku 7 twagala mwetondere abantu ba Ssaabasajja Kabaka olw'okulemerera okukuuma omuyimbi waffe gwe twabawadde gavumenti eno ye yaleese obuzibu bwonna obwabaddewo okugaana omuyimbi waffe okuyimba era tugenda tukyebuuza ku balooyazi baffe tulabe oba tubawawaabira naye eyo tuyinza obutaddayo kuba kkooti z'abantu tukyazirina mu bwezi ebyo ebitonotono naye tulina amaloboozi Yvonne Chakachaka yayisiddwa bubi nnyo yagamba ebbanga lyamaze ku nsi ekyamutuuseeko mu Uganda tekimutuukanga era yakozesezza ebigambo alina n'akatambi ke yakoze ng'agamba abantu nti ali bulungi yakikoze ku lwa bannayuganda abali South Africa kubanga agamba tebakukola katambi ako ab'e South Africa tebasaaga babadde basobola okutuusa obulabe ku bantu baffe abali South Africa era mu ssaawa ntono nnyo agenda kuteekayo ekiwandiiko ng'ayogera byonna ebyamutuuseeko era bana abatabyogedde kuba namukubidde essimu ne mugamba Pulezidenti Museveni yakuwadde ssente oleke okola vidiyo eyo yazzeemu ng'akaba bukaali n'agamba nze siri chiefu sirina ssente zonna ze nsobola kukugwa nakikoze lwa bulungi bwa famire yange ne bannayuganda bali South Africa kuba badde basobola obbakolako obulabe abakwogera ebigambo ebiraga nti awambiddwa atumugunyiziddwa kuba agambye bamuyisizza ku nguudo kuba yagambye tezimanyi ku sipiidi gyatalabangako n'agambye kyamutuuseeko obulamu bwe tagenda kukyerabira gavumenti ya Pulezidenti Museveni ye yawambye omuyimbi wa Ssaabasajja Kabaka n'emukolako bye yamukozeeko naye ku lwokubiri Aloysius Matovu Junior ayina ebiwandiiko by'akola tugenda kukoma ne press conference endala nga mulimu n'amaloboozi ge gonna ng'ayogera byonna ebyamutuuseeko Matovu Junior ebisinga byonna gwe nakwasa okuvunaanyizibwa yeyagenda South Africa yeyayogera n'omuyimbi buli kimu kyonna yakirina mwabaagala sekundi ez'oluzungu zonna Aloysius Matovu Junior ajja kuzibawo aye ali kubulanga ali mu kitayipinga kiwandiiko Yvonne Chakachaka ayina byatugambye okukola kuba nti twali twabagambye edda nga tusobagisazaamu kuba tubagisazaamu twamukubidde essimu ne tumugamba lwaki okoze vidiyo eyo nga nzikakkamu ensonga n'agitugamba yabadde atasaba na Uganda bali South Africa baadde bagenda kutandika okubakolako obulabe kuba muyimbi munene nnyo ate ayina erinyiro ensonga nzogedde tulina press conference week ejja ku lwokubiri amaloboozi gonna tujja kugabateerako na Chakachaka yennyini naye kirala kitwera bidde tusobola okwebaza bannayuganda bonna bonna okutuwuliramu kubanga bannayuganda bali baagalako eno na Chakachaka ku hoteri tubagamba ffe tuli bakozi ba ffudde bakakkane embeera yonna egenda kudda mu hoteri tetwebaza bantu abo tuba babinja tetwebaza bannayuganda mwenna mwenna abali abamalirivu
ogenda okulona ikoni kyakacaka ku hoteri mwali musaza omugende mulwalere polisi namukoyo akamanyiro era buli muntu yabadde munkuuka munayuganda tukwebaza okuwulira mwabitekisi nebbajjo okuwulira orders zaffe nemuntu akola fidyo nemuntu akuba kucupa nemuntu onoona byuma tubebaza okuba nti muwulira mubakulembeze bammwe however much ekiseera twabaga kijakyuka tulyo mulimu kikola era tukubiriza ebikolwa ebibi ebikolwa byokuba abayimbi amacupa byonna byonna bajjo nabitekisi nebbajjo tubikirizaamu tuli violent group tuli abantu abaagala change mirembe tuli abantu abaagala change mateeka tubala kwenda osonga ya chaka chaka wiki bili tujja kwa South Africa na tujaga tukole press conference era hivyo ni chaka chaka aliwamu nafe tuli ayagala okulya voice note kuizo katuba limba tusolo basa ampone kamu katono nyo na musa yungi tubagamba wano wini na wano wano wini na wano zikuwa recordings Neto wate tunatusa chisela zite kama wapi kwa mwazi kwa chizo mwaka yogu. Ero mchala ya tugaange, alimu kora press conference. Mwishagira, mwishagira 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 mwishag